Emotoka ekika kya taxi namba UAK 5300 etomedde omuyindi abadde ali ku pikipiki ye ngava ku National Theatre ngadda ku kizimbe ekya Crested Tower nga taxi emtomedde nemunyigira ku kisenge kya Subway okukakana nga kawanga kavuddeko era nafiirawo. Omuyindi afudde abadde talina kiwandiiko kimwogerako wabula abadduukirize abatuuseewo bategeezezza nti omuyindi ono batera okumulaba ku kizimbe kya Crested Tower ngalina ebintu byatikula. Takseno esomo yindi ebadde eva ku mutasa kafero ngedde luzira abasabaze ababaddemu bategeezezza nti taxi babadde bagitikka nga bagiteze ekiyinja nga teyina biziyiza era bwetuuse ku Speak Hotel neremerera omugoba waayo nasalawo okugikuba ku kisenge kya Subway olwo ye ne kondakta ne badduka. Emmotoka ebadde ku stage wali nga bagitega bijinji nga bagiteka mwe bijinji wanseno nga bagamba erina problem nemba gambo ebe erina problem tujeemu. Poliisi etuse mangu mu kifo kino neleta kabangali yaayo netwala omulambo mugwanike mulago nebalekawo akawanga nga kino kitabudde abadduukirize n'aba boda boda abaddewo nebatabukira poliisi nga bagaliddemu erete emmotoka etwale n'akawanga. Bino bibadde bikyagenda maaso omubaka sinkatongole owa Lubaga North watuukidde n'awa aba boda boda sente nebagula akaveera nebateekamu akawanga nako ne katwalibwa emulago. Poliisi erese breakdowni netwala taxi ne pikipiki y'omuyindi ku CPS ate ku luguudo oluddeluzira ewamanyiddwa nga ku sabbuuni okulina n'essundiro ly'amafuta erya gaazi lukululana namba UAA 6666D etomedde pikipiki namba UDM 498E ebaddeko makanika abaddadde eluzira tulina omujune Julius nemubetente amagulu. Mu kavuvungana akabaddewo ng'akabenje kano kakagwawo poliisi etuuse mu kifo kino ero gezaako okusagula abantu abaddewo omusirikale omu n'agezaako okwokinga emmundu ekitabudde abantu abaddewo ne baagala okumukuba era basirikale banne ne bamutaasa ne bamujjako n'emmundu. Abadduukirize bagenze maaso okutabukira poliisi olw'okuddusa omugoba wa lukulana ne baleka gwe bamenya amagulu mu kifo ky'okusooka okumuddusa mu ddwaliro. Oluvannyuma ambulensi ya poliisi etuuse mu kifo kino netwala tulina omujune mu ddwaliro e Mulago n'ebidduka ne bijjibwa mu kifo kino. Poliisi esabye omuntu wa bulijjo okukolaganira awamu nayo mu bintu bw'ebiti ebiba biguddewo. Crabkede TV, nze Josephine Nakaunde ne Damalina Saazi.